abavuzi okuva mu mawanga ag'enjawulo basiibibwa gezesa obukodyo bwe bagenda okweyambisa mu mpaka za digi ezigenda okubeera ebusika olunaku lw'enkya. Abakontanyi abakunukkiriza mu 10 be basuubirwa okwetaba mu mpaka zino ezirese abavuzi okuva mu mawanga agasukka mu 10. Wabula bano babadde bakyegeza mu kisaawe kino ekyazziddwa obuggya ne zireeta enkuba eresenga amakubo digi mwe zigenda okuyita nga gafuuse ga buseerezi. Abavuzi ab'enjawulo batubuulidde nti mu buseerezi buno mwe basuubira okwoleseza obukodyo. Zaatawo ejja okunyumira kubanga we waba waseerera kisinzira omupiira omuntu gw'aba ayina gwe gumweyimirira. Kati we waba waseerera eba challenging naye ng'ate enyuma. Bavuga ne bawiipinga naye ffe ate tulinayo obukodyo obulala buli muntu alinayo tactic eyo gy'agenda okukozesa okulaba. Kijja beera kika nnyo lwa nsonga. Kijja kuba kyetaagisa bwongo na kuvuga na experience. Naye kituyamba nti omwaka ogujja tugenda kuba tutegeka empaka za Afrika yonna ze tugenda okufunirako obubonero. So abaana baffe banaaba amaze okukwatagana n'abasinga obulungi nnyo mu nsi yonna tujja bagage ngira okutufune ttiimu ennungi. Empaka z'enkya zaakuggibwako akawuwo ku ssaawa 3 n'envuga z'aba musaayi muto. Ssaawa 3 tujja kuba tumaze okutandika ne hiti yaffe esooka. Era ejja kubeeramu aba 50cc junior ne senior. Ababoodabooda nabo olwaleero tebalutumiddwa mwana era nga be bamu ku bavuzi abasuubirwa okuttunka mu mpaka z'enkya. Sam Mpoza, NTV Akawungeezi.